Motoka kika Fuso namba UB-fa 185 la ebadde yeetisse amatooke ng'eva e Busega okudda Empereerwe yayingiridde motoka Super Custom ebadde esimbye ku kkubo oluvannyuma lw'omupiira gw'emmotoka eno okufuna ekizibu. Wadde ng'abadduukiriza abadde bazze okutaakiriza wabula Fuso basanze egudde mu mwala. Abamu ku basimattusa akabenje kano nga kagwa batubuulidde entabwe kwevudde. Akabenje tusanze omoloke ya parkinze mukubo ng'efiiriddewo ate n'omulala atubadde mu maaso abadde wa Nuwa abadde waki Aliya naye najja usajja wali n'alinnyamu kwegamba ng'alinga babadde alaba Akabenje kati yatuleetedde ddala ffe okubula obw'okuyita. Oli gwabadde asaba obuyambi gwadde asaba obuyambi nga bayimirira naye ng'ate beerabidde kkubo tiragira sipiidi 7 asibye waati ndoza ng'alaba nti oba buzibu kyatefene nga tuzze ne tuwugula eri nga tugenze omuwugula kwe kukuba kano akafiidde mu kkubo. Babagoba ba boodabooda bawanjagidde abakulembeze okutereeza oluguudo lwa Northern Bypass naddala okuluteeka mu hampusi kikendeezeeko ku kuvugisa ekimama. Northern Bypass eno ebipande biraga sipiidi 7 naye oli bagenda ne bamuyimiriza n'ayimirira mu kkubo wakati kyokka ng'ate ekkubo liragira sipiidi 7. Webuuza abantu b'emmotoka entono bo baba balowooza batya. Bypass terina buzibu kuba highway teyeetaagako amps. Eno highway teyeetaagako ampu kubanga bw'obeera ku layini eno oba olina kuba ku sipiidi. Wabula abadduukiriza bagezezzaako okunnyonnyola amatooke mu mwala wadde ng'agamu amazzi gabadde gaagakulukusizza dda. We tuviiridde mu kifo kino ng'emmotoka breakdown yetuuse okusobola okunnyonnolayo emmotoka eno mu mwala. Omwogezi wa poliisi y'ebiduka Charles Sebambuulidde alabudde abagoba b'emmotoka abasimba emmotoka ku nguudo era nti anaakwatibwako ng'akola kino kaakomojjuntuka. Obubenje obwo buva mu bantu abakozesa obubi enguudo ezo okugeza naddala kati obudde bwa nkuba enguudo ezo ziserera. Enguudo ezo zirina line oluzidividing oba olusiramu wakati. Line ezo ziba zikulaga deni nebbali waliwo line endala. Okusinziira ku Sembabuulidde n'abagoba b'ebidduka abasalawo okuziimuula obupande bw'oku nguudo kino kimu ku biviirako obubenje ensangi zino. Singa gwe ng'omuntu opaakinga emmotoka ku kkubo nga tovuddeko kudda bbali ovunaanibwa ogw'omusango mu luzungu tukuyita inconsiderate use of a vehicle oba tuyinza okuvunaana reckless driving. Oluvannyuma lw'enkuba okutonnya ensangi zino bangi ku bagoba b'ebidduka basalawo okuvugisa ekimama wamu n'okusimba emmotoka mu bifo awatakkirizibwa ekintu eky'obulabe. Nze Namammoole Deborah wano mu Kampala.